Wiikendi eno ku Delta TV. Ku Lwomukaaga luno mu program Mummy Eyakolamu. Amannya gange nze Constance Ssimbwa. Ennyabo. Ndi mukyala mulokole. Ndi namwandu. Namwandu eyafiira omwami mu 1973. Kyokka Mukama yampa amagezi nze. Saasoma genda ala nnyo naye Mukama yampa amagezi. Ffe twasookera ddala okusoma oba ebya kompyuta. Bwe natuuka okulera abaana omulimu gw'enkola ogwa City Council ssente tezimala. Zaalinga mmeka zo omwezi? Nusu 4. Bano ezo zaalinga ssente bw'ozoogerako kati ffe tuseka n'oseka. 4. Naye nga ntambula bigere. Ne ngenda ne nkola ne nkomawo. Ntuusa omukyala omukwano gwange lwe yaŋŋamba nti omanyi, yimuka awaka ogenda otandika okukola. Bamukwekubagiza. Bamukwekubagiza. Tewali ajja kukusaasira, n'abakusaasira bajja kwolekera awo okujja wano. Kaakati yimuka ogende ng'oyogereko ne banno. Ate olabe ne bannamwanda abalala oyige n'ebyokukola. Ku ssaawa 1 mpaka 2 Mummy Eyakolamu ku Delta TV tukole.